Ng'enaku z'omwezi abiri mu bbiri omwezi oguwedde emikutu gy'amawulire gyafulumya olukalala lwa zi diguli mu masomo ag'enjawulo olwali lutegeeza nga diguli ze baafuna bwe zaggwaako. Embeera eno yawanisa bangi emitima nga beebuuza eky'okuzzaako. Wabula olwaleero ebitongole ebivunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu ki National Council for Higher Education batangazza ku nsonga eno era ne bakakasa nga diguli zonna bwe ziri entuufu. Ekigambo ekyali ekibbugumu ennyo. Expire. Okuzaawo ekirala ekigamba nti due for review. Mu program zezo. Ennaku oba emyaka gye twawa institutions nga zaayitako. Naye nga tebannazizza wano kuzeekenneenya omulundi ogw'okubiri. Akulira ekitongole kino Professor Mel Okwal ategeezezza nti oluvannyuma lw'amawulire gano okubagwa mu matu ng'abakulira ebyenjigiriza baasitukiramu ne batandika okukola okunoonyereza mwe baazuuliranga ekiwandiiko ekyafulumizibwa okuva ku ssettendekero wa Cambridge nti kyali kijingirire so ng'era bakyanoonyereza ne ku muyizi agambibwa nti yammibwa omulimu mu Bristol olw'empapula okuggwako. Amaaso ne tunoonyereza oba kituufu kuba ekiwandiiko kye baasinzirako okuwandiika ebyo baagamba nti kyava mu yunivasity gye bayita University of Cambridge eyo mu Bulaaya. Twanoonyereza okunoonyereza kwaffe kwazuula nti ekiwandiiko ekyo kyali kijingirire. Okwal annyonnyola nti ng'abakulira akakiiko batudde ne bongera okubaganya ebirowoozo n'ab'amatendekero ne basalawo okukyusa ekigambo ekibadde kikozesebwa mu byenjigiriza nti expiry. Mu ngeri y'emu era ategeezezza nti ng'akakiiko basazeewo okweyongerayo ebbanga ly'okwekenneenya ebisomesebwa mu bbanga ery'emyaka ebiri okuva mu pulogulaamu z'amatendekero. Olukiiko kansel kwekwongezaayo ebbanga eri wakati wa kye tuyita accreditation. Accreditation yolukusa lwetuwa omulundi ogusooka tuwa institution okusomesa program eyo. Naye wakati w'oluusi olwo n'okugizza okugyekenneenya tubadde tulina period ze twabawa nga diploma, bachelor's degree ne masters tubawa emyaka etaano, PhD ne tubawa 10. Kabasabye abakulira amatendekero aga waggulu okuleeta pulogulaamu zaabwe eri ekitongole kino okuzeekenneenya nga wano bawadde ensalesale wanga 3 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Bareviewinge pulogulaamu zaabwe. Ekyo okusaba okwo kwalowoozebwako ne kisalibwawo nti buli pulogulaamu eweebwe ebiseera bya programu eyo byetwala oba emyaka 3 nga tubawa. Karo Nakibule yabadde ku Delta TV amasukuru.